DPCR ni baguma yerese kukoti ya Buganda Road kusawa mnana nenda chika 15 mutuntu ya lero ngawerekedwa ko Pleadaway Abraham Mpumwire. Baguma asimbidwa maso gomulamuzi weddala erisooka Joanna Shiro ngono mbagira wa musomedde emisango esatu mirambirira okuli ogw'okutta, obubbi obwa kondo, kono okuwamba omuntu n'ekigendererwa eky'okutta. Baguma takiriziddwa kwewozaako kubanga emisango gino gyonna gyannagumala era giwulirwa kkooti enkulu yokka. Pleadaway Abraham Mpumwire asabye omulamuzi akkirize Baguma onaggalirwe mu kkomera ly'ekigo okwawukana ku banne bonna bwe bali mu misango gino abali e Luzira. Omulamuzi naye akkirizo n'atwalibwa ekigo kwalimanda. Wano muwabi wa gavumenti Peter Mugisha tawakanyiza kusaba kwa Pleadaway Baguma era Baguma n'atwalibwa ekigo. Ono oluvannyuma ateekeddwa mu mmotoka ya kabangali era n'aggyibwa ku kkooti nga kitegeezeddwa nti atwaliddwa ekigo okutuusa ku lwokuna lw'agenda okuzibwa mu kkooti enkulu avunaanibwa emisango gyonna. Pleadaway Baguma asoose kutegeeza kkooti nti bo tebafunangako bibaluwa bya kkooti bakuntumye era n'akakasa kkooti nti ye omuntu we tamanyangako nti yeetaagibwa ng'abiraba mu mawulire. Baguma n'avunaanibwa n'abala munaana okuli omusuubuzi wa mmotoka Muhammad Sebufu n'abalala abali kugwa okutemula omukyala Donna Katushabe omwaka oguwedde olw'ebbanja lya bukadde 9.